Ate ya kulire chibuga Jennifer Musisi makula alambu da katari kumumbula akali Kulumu Street. Akate kibwa wichitongole cha KCC kuna kura sanda okulaba. Enkola jibaita munga batunda. Ate gizange wabali montesi ganyana abantu abenja ulo. Kubayi ambako mkuchie nkuba wa muna ukuteka ebintu byabo wansi. Wanwaye njuli denkule mpya etu kiduako wakati wabwe ne kampuni ya Samona nechigendirwa chokulanga akatari kano. Ekitongole kya KCC oluvannyuma lw'okujja batembeeyi ku nguudo mu kawufube waabwe w'okutereeza ekibuga basalawo abantu bano okubawaayo olunaku lwa Sande babeere nga bakolera ku luguudo okusobola okwefunira ku nsimbi. Olunaku lwaleero akulira ekibuga Kampala Jennifer Musisi Makula awubyeko olubu lw'ekigere mu katale kano akali Kulumu Street okubuuza ku bakoleramu n'okumanya ebimu ku bibasoomooza. Abamu ku basuubuzi bamuyitiddemu ebizibu bye basanga wamu n'ekyempoozi nnyingi wamu n'okubanyigiriza ekireetera ebintu byabwe okwonooneka. Tusalire ku mpooza, empooza ya bbeeyi ate tetufuna baguzi, okitegeera ekyo. Musisi yanjulidde abantu bano kampuni ya Samona nga bakoze nabo omukago okubalangirako nga kino kyakuleeta bakasitoma wamu n'okubasanyusanga. Njagala okwebaza nnyo Samona. Mwebale nnyo okuvaayo okuyimirira naffe n'abantu b'e Kampala okuteeka omukono mu kintu kino era nga bwe bagambye stage eno ejja kubeerawo buli Sande okukola promotions naye ate n'okubasanyusaamu abajja kuleeta abayimbi ab'enjawulo abe nga akatale kaffe kakyamuka kibe nga tekisikiriza abantu abalala abatandize okujja mu katale. Akulira kampuni ya Samona Salongo Kasauli ategeeza nti kino akikoze kubanga naye yali mutembeeyi nga ensonga lwaki atadde ssente mu kintu kino. Nze nange nali musajja mutembeeyi nasooka mu bino kati ensonga lwaki navuddeyo mpagire batembeeyi bannange mwebale nnyo mwebale. Musisi agambye nti ebizibu byonna waakubikolako wabula n'ategeeza nti musanyufu nti akatale kano keeyongera mu maaso nga waliwo n'abantu abava mu mawanga agatuliraanye okukeetabamu. Beebaza kubanga mwajjumbira akatale amawulire genfuna nti mukolera ddala bulungi batugamba ebintu babifuna mu bbeeyi nnungi ate nga birungi ate nga byanjawulo. Tufunye abantu abava e Kenya, abava e Rwanda, abava e Tanzania, abava mawanga amalala nga bonna bazze okwegatta mu katale kano. Ku kyenkuba n'okussa ebitundibwa wansi ategeeza nti ensonga eno bakukigonjola. Tujja genda tutereeza kimu ku kimu okulaba nti akatale kakwatira ddala. Joseph Setimba yakusakidde eggulu lino Crab Kid TV1.